Baba Sobola, but when I got to wear a chimu, to Jemoque Yaula Yaula, to Jemoque Mangana. Timatu Aze, Alia, Omusimbi, Ogwamukuru, Geno, Yoweri Tibabura, Museveni, Gateri, Amukuba, Kumukono, Yajako, Nekuno, Punakuba, Amasasi, Naye, Mumbede, Yo, Omukuru, Amanyidwanga, Sipapa, Esa was no Wenjo Gerida, Gabantube, Batandise, Okwegayirira, Bobi Wine, at least, Aveyo, Atimatu, Ayambe, Yambeko, Kuchokumujayo, Mukomera, Oluvanyumate, Oluakoti, Yo, okumuzzaayo nga buli lukya bwe bamuleeta abakulu bano bongera mukapikako misango mirala emisango gijja gyeyongera oli we yagambidde nti ekituufu kiri nti buli lw'okolera Geno Museveni ate mwatu webatuuka okuvaamu abakulu baba kuviiriddemu ddala bakozesa olwo ne bamala ne bakukasuka ebbali y'embeera ate omukulu Sipapa gy'alimu naye nga owenjogerera essaawa zino abakulu batandise okwegayirira Bobi Wine bagamba naye abayambe ate omukulu atebwe naye ng'ate ebyo nabiryawo ne Bobi Wine ayina abantu be mu makomera abaana ba Nuupu naye nga nabo akola buli ekisoboka okubanga batebwa naye tebwabulwa akyabalemedde kankulekere akatambi kano ate mwatuka kwongereyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baganda bange mwenna abampuliriza oba abandaba ku mukutu guno, soose n'okubalamusa n'ekiramuso ekyo ti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Emirembe gibeere kumwe. Nze Aji Mukisa Karim nga ndi musajja musomi wa dduwa era nga ndi musajja akozesa ekitabo kyaffe ekitukufu Isha Kurhani, Isha Wandi Kiba, which tea will not be solely while it was Salama. The Chitabacha fishing of Kurhani, Tuche Yambisan knew, a tailanga to Chagaran knew. Iranga took Kiriza, in tea. A Chitabacha fishing, Chate Kiwamu, a Dagala, Ericha Sinze, Okujanjaba, no Kuvumura, Bobango in end what day, Bobango in Evisu. Ekitabo kino tekimanyi mayembe, tekimanyi nsaasi, tekimanyi siliki yonna kubanga nze kye nkozesa nga nzijanjaba era nga nvumula abo bonna abaddu ba Allah ow'ekitiibwa we yakkiriza n'ampa obuvumu okusobola okubanga njijanjabisa ekitabo kyaffe kino ekya Qur'an. Muganda wange gwe ampuliriza oba andaba. Bw'obanga osobola okusoma Qur'an ng'ogenda okwebaka. Ekyo kya ttendo nnyo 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 nnyo. Kubanga liddagala erisooka. Twe tulo okusooka. Era Qur'an yegenda okuyamba n'okujanjaba n'okuvumula bw'obanga ogimanyi ogisoma. Na makulu gayo ategwe ayagala okubanga nawe osobola ojeyambisa ngoyise mu Aji Mukisa Karim mbansobola nawe okuyambako n'okusomera eddua ebizibu byonna ebikubaddeko nebisobola okubanga bitereera bannayinza ndi musomi wa dduwa era nga nkozesa Qur'an Karim. Baganda bange mwenna abaisiraamu tuli mu kiseera eky'okwetekera mwezi gwa Ramadhan omutukuvu era tusiiba ennaku z'omwezi 23. Bw'oba olina ekirwadde, bw'oba olina ebizibu, bw'oba olina mukazi wo nga tonnaba kumuwoowa, bannaye alina omukazi nga tannamuwoowa, tosiiba. Ekisiibo ekyo kiba kifudde ate naawe ayagala okweyambisa omuntu.